kikulu. Tusaba Omukama akukuume era akuwe mu mulimu gw'okuzza Buganda ku ntikko. Wosuula engabo olutalo we lukoma nate olwaleero Katikkiro ng'akyagenda mu maaso n'okuŋŋaanya ettoffaali obwa ng'aboolekeza bitundu bya Ntebe. Agenze mu masomero agawerako era nga buli wabadde atuuka nga bwe bamala okumukwasa ettoffaali nga bamusaba okusimba omuti ng'ekijjukizo. Ku ssomero lya Green Star akuŋŋaanyizaawo obukadde obusoba mu 3. Emirundi gyonna gye nzize okulaba nti mujjumbira. Kakati wano ku Green Star tukuŋŋaanyizaawo obukadde 3,14,700. Era kyattendo nnyo okulaba nti nammwe abaawano musize ettoffaali ku mirimu gya Kabaka. Katikkiro atalaaza ebitundu ebiwerako era n'ategeeza nti ebyokukola mu Buganda bikyali bingi ddala era n'asaba Obuganda obutakoowa kuwaayo ettoffaali anti luno lwayalwa mu nnyindo. Bagamba nti nantaggwa buwoomi ng'ekkuba eridda mu ffumbiro. Tuli mu kuzimba Buganda ewali abantu abamaliridde okunneegattako tuzimbe Buganda ate nnyinza okuvaayo. Nja kudda emirundi mingi. Asabye abayizi okwenyigira mirimu emirala omuli okulunda n'okulima. Abaana twagala bayige emirimu egyo nga gye mpulidde gye mukola wano. Kulima, kulunda. We tuviiridde Entebbe nga Katikkiro akyagenda mu maaso n'okuŋŋaanya ettoffaali. Katikkiro yategeeza Sabbiiti eno ng'obuwumbi 7 obwayisibwa mu bajeti ya Buganda nga bwe ziri ensimbi entono ennyo era n'olwekyo abantu balina okwewaayo okukulaakulanya Obuganda.